Hello everyone, welcome back to my channel, and this is Kevin Safinarusi. And today to create a day, Madam Lindsay Honorable ZAAKE Francis Wemitiana abadde yatukyalinga obwajavu fudeka onayenga embeera yeyongera kusajjuka. And today abaana babadde bagamba ZAAKE afudde, ZAAKE biki? That's not true, that's propaganda. And today Bobi Wine agenze n'amukyalirako mu ddwaliro n'amulabako, and ne bamureferinga okuva ensambya ne bamutwala ekirudu nga kati aliko oxygen, embeera yeyongera bweyongezi kusajjuka. Mumusabire bambi in this Ramadan Allah asobola okubanga amutereza nga muza engolo inshaallah. Ate nga n'omukulu omulala gwe mumanyiyo nga comedian honorable KATO LUBWAMA nga naye kati bambi ebibiina ebisi birungi, nga naye kati ali mu ddwaliro ejayogerera kati, era nga naye abambi asaba sala zamwe naye musabireko inshaallah. Tusabire gwanga lyaffe litereere. I'm Kevin Safinarusi. Thank you for watching, and madam sawa msubscribing, liking, commenting, and see you in the next video, and peace out.